Uganda ya kuteka teko lukungana la parliament ulaba speaker pa parliament mwanga galika matuali gabungereza olumunundi ogwabiri mu musanvu olunatunulira enkula akula na yama mwanga ago olukungana runo lwakuba omwaka ogujja okuvanga enda kuzomwezi 3 okutusanga mukaga omwezi ogwagato nya 2024 bino bikakasiddwa mu lukungano lugenda maso mu kibuga Canberra kya Australia kakano era Uganda yakiikiriddwa omumyuka wa speaker wa parliament Thomas Tayebwa. Thomas Tayebwa agamye nti kuno mukisa gwa maanyi nnyo Uganda gwe ino okuteeka teeka olukungaana olwo era nti bagenda kulukozesa okutumbula ekifaananyi kya Uganda mawanga amalala. Mu lukungaana luno era Thomas Tayebwa alondeddwa okuba omumyuka wa ssentebe w'ekibiina ekitaabakubiriza ba palamenti ezamawanga ago olwa Commonwealth Parliamentary Association era nga imumyuka wa ssentebe wa Commonwealth Speakers and Presiding Officers Conference abateekateeka entuula zino. Mulukungana runo abakubiriza ba parliament okulisa lindze holi owense ya wa House of Commons ya Bungereza, Mick Dickey wa parliament ya Australia, Adrian Ruhawe wa New Zealand, wamune Mahinda Mahindra yapi wa Sri Lanka, Anthony Rota speaker wa parliament ya Canada, baka kasizanti bagenda kwete wa mulukungana runo olunabere Uganda. Moses Wetangula omukubiriza parliament ya Kenya ya National Assembly of Kenya aweze okukunga. Moses Wetangula omukubiriza parliament ya Kenya Yeweze nti agenda kukunga ba speaker ba parliament bonna endala okuli ya Tanzania, Rwanda ne banamikaga abalala mu mawanga g'obuvanjo bwa Africa betabe mu lutuula luno. Milton Dickey, federal member wa Oxley, iranga ye mukubiriza parliament ya Australia, abateeseteese olukungaano lugenda maaso lw'abiri mu mukaaga, agambye nti olukungaano lugenda okuba mu Uganda lwakutambulira ku mulamwa ogw'okutumbula tekinologiya mu nkubiriza ya parliament. Kinajjukirwa nti olukungaana lwa basipiika olwasooka lwatuula Canada mu mwaka 1969. Senkuru w'ekitongole ekirabirira ekibuga Kampala ekya KCCA Dorothy Shaka atongozza omulimu ogw'okuddaabiriza enguudo z'ekibuga eziri mu mbeera embi ddala KCCA z'egenda okukolako omwaka guno. Ku nkomerero y'omwaka ogwedde KCCA yafuna ensimbi obukadde bwa dola za Amerika 288 okuva mu Africa Development Bank nga zigenda kweyambisibwa okukola enguudo 28 eziweza kilomita 69 n'obuwuzi 7 mu ggombolola zonna 5 ezikola ekibuga Kampala. Saka alambuludde era alambuludde enguudo zonna KCCA z'egenda okukola okutandika n'omwezi ogujja n'asuubiza bannakampala nti bagenda kubakolera enguudo zituukane n'omutindo gw'ekibuga eky'omulembe. Tubikoleko. By the way, ebinnya bino ffe tumanyi gye biri. Maintenance teams zaffe mu division zonna zirina listi z'ebinnya. Kati ekitu awukanya mu kukola ebinnya ekitu omesa okukola binnya nga mpozi tetulina sente zikola binnya ebyo, kubanga okulongoosa enguudo kukyali omulimu ogw'amaanyi ennyo ogwetaagisa sente enkumu. Abaŋŋamba nti ebinnya bino tubiteeka mu ttaka, nedda tetusobola kuteeka mu ttaka, naye ebintu materials zetuteeka mu zirabika ng'ettaka, naye abeera maramu ne bateeka mu stone base kwe kama wansi wasobola okuguma balyoka bateekako asphalt. Mbeera ye mu kisaka agambye nti waliwo enguudo ez'okuddaabirizibwa mwezi ogw'omwenda omwaka guno naye nga ziri mu mbeera mbi ddala, kwe kusalawo okugira nga baziyisamu ebimotoka biweetiiye nga bwe bagumiikiriza ku mbeera eri yaddeko okutuuka mu mwezi ogw'omwenda omwaka guno ng'enguudo ezigwa mu kkowe eryo okuli n'olw'e Salaama lwe zigenda okukolebwa. Salaama Road ono akaabiza abantu bangi amaziga. Salaama Road aliko eddwaliro lyaffe Kiruddu. Salaama Road agenda kuteekebwako tamak. Salaama Road ezimu ku nguudo ezo eziri ku nguudo zino empya zetugenda okukola, naye nga tetunatuusa kuteekako tamak. Tetwagala abantu baffe kubeera mu kubonaabona kwongera mu maaso, katuze tusobole okulumeekinga motorebo nga luyitikako nga temuli binnya n'amazzi bwe gayonoona tulongoosezzaawo, abasalaama babeere bagumu, oluguudo luno lugenda kutereera.
abantu bakoze sengude ezili mu mbeere byennyo naddala olw'essalaama basabye nti kuluno kesisi etuukirize byesuubiza ereme kukoma mu bigambo. Tulina kakola nsinga kalungi nnyo naye kaakati enfuufu n'ebinnya bizinensi zonna zaafa lwa luguudo lwa kkubo bapangisa tekuli era tujja kusanyuka nnyo nga bazizaawo kkola nsi yennyini express. Amanya agange ze Joseph Kato nga nzalibwa wano Salaama naye kasisi okubanga etukolera oluguudo lwaffe Salaama kirungi nnyo ndinabapangisa tetulina lwakuba nti oluguudo lwaffe si lwa kolas enfuufu mpitirivu nnyo ku Salaama Road twetwakivuako naye Katonda kubanga atuyambye ne bakola oluguudo lwaffe kijja tuba kitukoze bulungi. Government yeyamye okugonjoola ebizibu by'abasomesa mu mwaka guno 2023 n'okusingira ddala okwemulugunya kw'abasomesa b'amasomo ga arts. Omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga retired Major Jessica Lupo agambye nti newankubadde abasomesa abakyalina ebibasoomooza nabo balina okulongoosa mu mpisa n'enkola yaabwe y'emirimu kubanga agambye nti enneeyisa yaabwe esiiwuuse nnyo ensangi zino. Jessica Lupo agambye nti abasomesa abasiwufu b'empisa batatanye eggwanga lino kubanga amayisa gaabwe bagasize ne mu baana bye basomesa. Bino abyogeredde mu disitulikiti y'e Kakumiro mu lukungaana olw'abakwatibwako ebyenjigiriza mu disitulikiti eyo n'agamba nti abasomesa bano bongedde basaanidde okwezza obuggya mu nneeyisa yaabwe kubanga bangi batatanye omulimu guno. Saba minister w'eggwanga era omubaka wa paalamenti wa disitulikiti y'e Kakumiro omukyala Robina Nabbanja Musafiri asinzidde mu lukungaana lwe lumu neyenyamira olw'omutindo gw'ebyenjigiriza ogukyali mu mbeera embi newankubadde gavumenti etaddemu amaanyi. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu oweekitiibwa Dr. John Kirisestom Muyingo ye alabudde abasomesa abanywi b'omwenge bawaddanga nti tebagenda kukkirizibwa mu masomero mu mwaka guno. Olukungaana luno lukomekerezeddwa leero era nga lwategekeddwa ofiisi ya Ssaabaminisita okusaliramu amagezi ku kutereeza ebyenjigiriza by'eggwanga. Gavumenti ya Uganda ewereddwa amagezi erowooze ku kugunjawo ekifo eky'omukugu anaavunaanyizibwanga ku kulambika abantu ku by'okwetaasa safety officer bannayuganda bawone okufa mu ngeri y'ekifa mukoko. Kidiridde abantu 10 n'omusobi abaafiridde mu kagugu mukakabadde ku Freedom City Namasuba abantu babadde bajaguza okuyingira omwaka 2023 songa era abantu bazze bafiira mu bubenje obw'enjawulo obufaanana butyo oluusi obw'ebizimbe ebigwa obw'ebidduka n'obulala. Abakugu bagamba nti webituuse poliisi ne bayinjiniya abatera okulambika ku bizimbe bateekeddwa okulowooza ku kuteekawo ekifo eky'omukugu anaavunaanyizibwanga okulambika abantu naddala ku nsonga z'obutebenkevu n'okwetaasa. Akulira ebyokuteekerateekera ebibuga enguudo n'okuzimba mu disitulikiti ya Wakiso yinjiniya Samuel Mwesigwa agambye nti ekyatuuseewo ku Freedom City kyongedde okulaga obunafu obuli mu bavunaanyizibwa ku kukwasa amateeka n'ebiragiro si mu bifo ebisanyukirwamu byokka wabula ne mu masinzizo ku nguudo n'ebifo ebirala ebikuŋŋaanirwamu abantu abangi. Ne mwe nasabidde ng'omwaka gugenda nti tewaabaddewo na limiti ffe tuteekeddwa okubeera mu kifo ekyo buli ayingira weenyige weeyongereyo obiraba mu takisi obiraba mu bbaasi kati kino kya bunafu eri kye bayita safety era safety eno y'emu evuddeko obubenje bungi nnyo ku nguudo zino nti obulagajavu bungi nnyo n'owulira nti emmotoka eyo avudde Masaka n'ayingira ebuwama neebadde tesiba naye nga yagiwulidde ddala nga yagyogeddeko dda nti erudda bulamu kugamba okiraba in general safety audits tuzibuusiza nnyo amaaso ebyo bizimbe byolaba abantu bangi bakyusiza ebizimbe ebyo okusinja ku plani gye babikolera okuva nabyo ne babifuula eby'omulimu omulala. Injiniya Mwesu gwa kino ganyiza nti Uganda wetuuse yeetaaga omukugu ayitibwa safety officer ku buli mutendera ogw'obukulembeze. Injiniya bokka nti kino kizaningineering problem kubanga ekizimbe okutandikwa wolowooza ekirowoozo erinako ba professionals ab'enjawulo akuba pulaani anaakizimba kati kino kiraba nti problemu yaakyo eri under operation during operation kiki ekiriwo era tukifollowinga buli mwaka so ojja kusingana nti nze myam not a safety officer but ndina knowledge okumanya nti bwetaagisa okubeerawo safety audit kati ojja kusingana ku district wanaona tetuina safety officer mukugu mwecho mu staffing level yaffe kati ebyo byakuyiga na damu bibuga bino qualities cities okumanya nti ekigambo kya safety kikulu nnyo. Bana fenecho ge mawulira agesa weno tunadinganedda.